mugana ema kula musiza sebo uliyo tiyo mwasize mutiyo chemanyi babukede ni ema banaye chenyagalo okwongera okujukira okubuuza ako waliwo osembi okwagala otuweereza story yono omuwala yali ako eno mu nyumba gye bali ba sente zibula nga naye ng'ate omwavi wawakayamba sente omwana oyo yali yeewagalawagala nga tayagala na kuwuliriza wagenda yo munnyonnyole nga tayagala na kumanya yafuuka damadamu wawaka twagenda okuwunzika ng'ate tulaba kukubira amasimu agaakafuweke tiate ema bambi jangu ni mu mbeera eri kolitiko kondisoni gye ndimu eno nga omukadde ya mubuda myasu ni mwasula mu kigalaji nga mulimu enkoko bannaye uyawunzikira wataata leera naye osooka n'ojogebwa naye ate okuwunzika nga kiwagamba omuntu kye kituufu ojogeddwa mugana emba naye obulimu ogwo ogwa generalist zibwa n'atalina bw'alina kweshimiriyetinga naye gwe obugamba nze nkubudde ebigambo byange ndi kasajja katono naye jabira kati ng'ono omwami mulangire yakasemba yemabega yewagalanga naye nagenda okulaba nga asiridde agonze nga baali bamuloga apudeti y'omuwala oyo wasemba wange kubanga yali akwegayiri ogende weegayirire kale yali ali mu mbeera ennungi ali anywa omukyala amuyisa bulungi naaloma ate nayagala omwepankako mbu gwe genda kuli kasasira talina muna mwana mu famire eyo ama weebale kutuweerezanga nsigalayo nga henuleke okuva wano eno mulongo gyebaleko ssebo weebale kuweereza ogamba otya obulamu bugamba ti mukama weebale kukuuma naffe gye tuli weebale kuweereza omuntu alina ebizibu naye abakazi tekyabonaabona nnyo naye ng'ate kitubonyaabonya obusibu bwaffe tukyabonaabona nnyo naye ng'ate obusibu bwaffe nakwebuza magezi atagala butagazi lwakitasalawo akuze baana mukaaga bonna talina kituufu kyabalaga adde nadde ne banaye abakazi bajooga munju ya salongo weebuuza n'omuliro oguli okyabakazi nga tomanyi babaguli bakufaanana kutya naye nga mulongo weebale tuweereza kukwagaliza bisinga isse nungi omukama akuime kwegambeenagebuvaayo ema weebale tuweereza naye maama y'omukyala nga mutemu oyo yeyagala ba wa mulamu we oli kusaalongo yeyagala saalongo omukazi nga mutemu nayagala saalongo kyokka ate era naddira neyali mukodomu era gwe yazaalamu abaana era namuddira ekyo kikyamu nnyo oyo omukazi mutemu era bwanaagenda mu maaso n'ebyo yinza n'okwekanga nga yeyatta n'ennaalongo mukazi mutemu nnyo tosobola kuddira gye wava ate n'oddayo ate mu nnyumba era eyo yennyini gye waddukidde ate era n'omuddira gwe wakyawa omukazi mutemu oyo naye ema weebale kuba na mazima amazima malungi nnyo kuba wadde oli yaba akuyise naye obabuulira ensobi ye nti olina ensobi nsigadde nalumansi webale tuweereza Ugandan lifestyle gyebaleko ema webale otuweereza kanjogereko kweno ensonga ya Hawa ne Saalongo ne Dennis kale kyensobola kwogera kyekino ono Hawa mukazi muzibu nnyo ate mutemu nnyo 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 yes yeyaviirako Naalongo okufa naye nze ngamba yeyata Naalongo mukwano gwo obeera n'omukwano gwo naakuyamba mu buli buzibu ng'omuddukira ate n'oyagala baawe ate the match ino
oyo mukazi ono hawa ye mwenyini yegwanyisa oyo omusajja kubanga Salongo ali so innocent bambi tetumunenya nnyo naye abakazi twagala ki notuka n'okuta omuntu niwewe balotuweereza byansuru rededi mamaana wange mutabani wange Waswa Emmanuel wasibyo otya wasuzo otya osuro otya eyo kansubira oli bulungi ono Nalongo jazz nga nsinzidde Saudi kubuuzizaako kansubira oli bulungi happy easter kwagaliza easter nungi ndaba omukyala tuli ku mukyala yayagala bawa mulamu we naye bambi musajja watunga ng'agenda kuleetera Salongo naye okufa okitegeera nti oyo omukazi agenda kuleetera ne Salongo okufa kubanga kati Salongo alina stress za Nalongo we naye n'abasajja mutulekeemu ye Salongo kiki ekyagenda okumwagaza mukamukodumiwe checha kendo mwagaza mukamu kodomiwe naye bannange kati naye agenda funa duplosheni za bwereere enali mu birowoozo bya mukyala we enaategedde nti mukazi gwalina mu nyumba naye ate ayenda omukazi amuleka ddeye wa baawe ate oyo omukazi musiru kuba oyo omuvubuka tayinza butaddamu kumukuba kubeera omuvubuka omulaba ajja kudda maamukube naye nze ngamba Salongo ave ku mukazi amwesonyiwe atuule abaana be bamulabirire kubanga abaana be bakulu atuule abaana be bamulabirire byabakazi abyagaza ki sajja watu bamulagira nti akikube nga talina namaanyi bambi tamanyi kukuba omuzo gubanga tegwakukuliramu ogw'okukuba bambi naye nga Salongo ave ku mukazi kuba oyo omukazi maraya agenda namuleetera obulwadde ng'ate akaddiye amuveeko amuleka addeye ewa baawe amulekera abaana be oyo kati alabika kuyinamu n'abaana abato baakulabirira bannaye naye abakazi njagala nnyo okugoberera life naye munnaye mbeera zeeno sibyango naye byonna tugigumira kubanga twajja kunoonya ssente nkwagala nnyo Emma nkwagala nnyo nnyonnyo ebala ekyokola munnaaye okola kyamaanyi nze nkwagala ggwe ng'omuntu owulidde nengatako kyokola okola kyamaanyi otulaga amazima naye bannange fe abakazi tweddeko katoli bannanga omukazi oyo musajja gye yalekedde ddeddedda awaze kuweza wana abaana ate basatu ate gyayagala muddira kati mukazi w'oli amaze kufa ne bannanga bakazi baba twagala shinze sintegeera kye twagala oli badde amukuba owulidde navaayo naafuna Salongo Salongo ye yaleetera omukazi we kufa owulidde kati ate amangaago ate ayagala musajja gye yalekedda nze sibitegeera oyo Salongo aleka obuleesa oyo ajjako naye kubeera mu puresha mukazi musajja mukadde agume kusooka ebirowoozo bya mukazi bigwe adde yafuna omukazi omulala oyo si mukazi n'oli naye awasa omulala kubanga ayagala batabula butabuzi tusobola kukwana mukoddomu w'oli ne bannange Emma we bakazi baagala ashe mu nsi n'ofe bakazi twagala akinze simanyi naye abasajja simanyi naye munnaye bale tulaga kituufu n'amazima abasajja oyo Salongo aleka omukazi aleka omukazi obaoli amutwala amutwale kubanga kati tagenda musobola n'amaanyi kati gimuweddeko
Uliya shaya gara kubera na abasajja balina amaanyi. Amuleke bambi musajja watu. Amuleke. Akunganya abaana be. Mama ase yayinza funa na ye mukadde munna tomanyi naye ate akadiye. Ono nsonyiwa Emma. Ebirowoozo byange aleke omukazi kubanga akadiye. Ate mukazi we yafa. Omanyi ng'ofiirwa amaanyi gakugwako, amaanyi genda mugwako. Anafuna omukazi omulala. Byebyo ebirowoozo byange. Kubanga kati mukazi oli ayagala omuntu alina. Hello mulongo wasa webali kuweereza. Zero mrapiara wane Saudi Arabia. Ku nsonga y'oyo mukyala agattika n'abasajja. Nyiteesaako we nti. Oyo mukyala sitaani awedde emirimu. Ate ne Saalongo naye mmunenya ansonyiwe. Ku myaka gye si mwana muto, ku myaka gy'ayina, yandibadde tagenda ku muvubuka oli omu teyawasa omukazi we. Si kubanga muvubuka wabula omukwe yamuwa omukazi, ate n'amubbako omukyala. Yamubbayo mbolokuba oli amukuba, eno gy'alinga naye amukuba migo emizibu. Saalongo naye mufu nnyo. Ate oyo mukazi alabika alimu omukono mu kufa kwa Naalongo. Saalongo alekerawo by'okubagiza munnange yeetira omukazi we. Eyetira omukazi we kwagala omukazi wa muganda we. So, eby'okubagiza biveeko ate oyo mukyala bamwesonyiwe. Oba tamwesonyiwe bajja kukakkana nga buli omu afiiriddwa obulamu. Battingane omukono omulamu. So, yeye nteesa yange. Tukwagala nnyo bambi empeerezaayo. Tufunamu ebyokuyiga bingi nnyo tetukoma mu kulaba naye singa otukolera ne WhatsApp group. Eya Byansi Reloaded. Mulongo gyebaleko webale tuweereza osibye otya ssebo obulamu bugamba ki emirimu gigenda gitya kansuubire nti oli bulungi. Bannange naawe nno oli ku lutalo balikutta musajja wattu. Ng'olaba ebinene. Naye oyo mukazi okwekaza okwenkanidde awo n'oyagala bba wa mulamu wo. Ne bannange abakazi nno naffe twekaza naye omukazi oyo yeekazizza n'antabula. Oyagala otya bba wa mulamu wo gw'omanyi ssenga w'abaana bo. N'oyagala omusajja n'omufumbirwa n'omuzaalamu abaana. Ate essaawa y'emu n'oddayo emabega mbu ate kati ompasa oddamu ddi okumpasa ate kano sikaagala kazeeyo. Yali takalaba nti kazeeyo olubereberye ng'akaagala. Naye bannange mulongo olwana entalo naye katukusabire naye bannange. Ng'okubiddwa ng'ovumiddwa. Naye katukusabire Mukama akuwe ky'osinga okwagala. Kubanga otulaga ebintu eby'enjawulo bye tulowooza nti tebiriiyo mu nsi naye ng'ate gyebiri era nga bisoboka okubaawo. Gyebale gy'okwasaganya. Tetubeera yeeno nga tukugoberera siiba bulungi. Nsigadde Rukiya. Sigadde amannya mpitibwa Lukaya e Saudi Arabia wano.